Kavidi yako kemba weleza banange abasajja jjo babadde base Saudi abasajja ade bagise bana abayeekira aba Yemen babadde bagisaanyizaawo basindise ebizunga musanvu naye abasaudi bebaze nti enkologana yaabwe n'abamerika amerika bali baateekayo ebyuma eby'omutawaana byakubye ezo mizaire ezabadde zigenda okusanyawo ekibuga kyabwe. Era olutalo lwabadde lw'amaanyi nnyo ekiro, lw'amaanyi nnyo. Era kati Saudi kati mu abagenda mbu okulamaga e Makka abatujju kati batuuse bafunye ne mizaire se bezibuuka mu bbanga. Mujja ba musaala mukola ki babookyeze e Mekka ekibuga kiggweewo tebakyagala kumanya.